Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu ennyama, tugenda gifumbiramu emboga nga bw'ogenda okulaba. Kati beera ng'ofuna ennyama yaffe gisaleesale bulungi, gyozeeko bulungi, beera ng'oteeka essefuliya ku kyoto, teekamu amazzi, teekamu ennyama yaffe eno gy'osazeesaze bupiisi nga bw'olaba. Ennyama eno sooka ogiteekeko yeetokote. Kati funa bukuloovuzi beera ng'obuteekamu bw'oba osobodde, bukuloovuzi oba obuteekemu. Leeta na bino ebirungo, teekamu galiki, oyo galiki, bikola by'omudalasini biteekemu, kotimiiru wamu n'obutungulu. Mu nnyama yaffe eno gye tusoose okutokosaako esooke etukote egonde. Tugenda kusiika bulungi emboga, tuteekemu n'ennyama. Teekamu omunnyo nawo guteekeremu awo gusobole okuyingira mu nnyama yaffe gye tuli mu kutokosaako. Bikkako gireke etokote. Kati ennyama eba etokota beera ng'osalaasala emboga. Ekisinziira ggwe bungi bwanva bw'oyagala. Beera ng'osalaasala emboga, bw'omala ogisalaasala bulungi, leeta essefuliya endala giteeke ku kyoto. N'okuteeka essefuliya ku kyoto, teekamu butto, tugenda kusiika mboga, tugattemu ennyama yaffe nga bw'ogenda okulaba. Kabutto we kakyamuka teekamu obutungulu. Katuwa tugenda kusiika mboga wano, beera nga weetegereza. Oteekemu galiki wamu n'akatangawuuzi. Osobola okufumba ennyama bulungi n'ofumbiramu emboga ne bikuwoomera bulungi. Teekamu ennyaanya. Kati ennyaanya zaffe bw'omala oziteeka mu butto zitabuletabulemu, bw'olaba ng'ennyaanya ziyidde, leeta emboga zaffe beera ng'oziteekamu mu birungo byaffe bye tuli mu kusiika. Jjukira ennyama tugirese ku kyoto etokota, eri ku sigiri ndala etokota. Gireke ennyama egonde bulungi, sooka otabule mu mboga zaffe. Teekamu kaloti mu mboga, oteekemu green pepper, oteekemu kotimiiru bulungi. Leeta n'akammonde, tufumbiremu n'akammonde akazungu kw'ojja okuliirako. Mukitegeera? Tuddidde emboga, tugenda kufumbiramu akammonde akazungu wamu tuteekemu n'ennyama. Gwe gubadde omutwe omukulu, ennyama gifumbira mu mboga. Kati ennyama yaffe eyo tumaze ogijjula eyidde bulungi egonze. Kati gireete giteeke mu mboga z'oli mu kusiika. Gyamu ennyama yokka nga temuli ssupu, sooka oteekemu ennyama yokka, ssupu sooka omuleke ebbali, ssupu w'ennyama. Kati beera ng'obitabulamu. Tutaddemu ennyama yaffe mu mboga zino ze tuli mu kusiika. Jjukira omunnyo twataddemu dda wali mu nnyama, kati ne wano yongeramu mutonotono. Ojja kulaba olabe nti guno ozobere ng'olozaako. Beera ng'obitabulamu. Tuddidde emboga ne tufumbiramu ennyama, ne tugattamu n'akammonde akazungu akatonotono. Kati leeta Royco tube, funayo kamu, beera ng'okateekamu ka Royco tube. Leeta ne Royco, leeta n'akanzaali, sosa akanzaali kasimba nako kateekemu. Leeta ne Royco naye omuteekemu Royco. Tukozesezza Royco ow'ennyama gwe tukozesezza. Ddamu bitabulemu nga bw'olaba. Bigenda kuba birungi nnyo, bigenda kuwoomera emboga singa ozifumbiramu ennyama. Bigenda kubeera biwoomu bulungi nnyo. Bw'omala ndowooza obiraba bulungi, ndowooza obiraba. Sigala ng'obitabulamu. Jjukira akammonde kano tekannaba kujja. Kati leeta ssupu oli gwe wafumbiddemu ennyama, beera ng'oteekamukko wano mu mboga zaffe wamu kasupu akatonotono nga bw'olaba. Kasupu kano kalungi nnyo bw'okayiwaamu. Ekisooka, kasupu kano kagenda kuyingira mu mboga zino wamu ne mu kammonde, obeere ng'olya ekintu ky'owulira nti kituufu. Emboga twazifumbiddemu ennyama. Beera ng'obitabulamu, bw'omala obiteekamu bitabulemu. Weetegereze kyenkola ky'oba okola, ogenda kufuna emboga empoomu ng'ozifumbiddemu ennyama. Bikkako n'oluvannyuma bikkulako. Kati awo biyidde, ndowooza obiraba. Biyidde bulungi nnyo. Emboga tuzifumbiddemu ennyama. Bw'otyo bw'oba obifumba n'oluvannyuma beera ng'owaako abantu babeere nga babiryako, bagenda biwoomerwa. Okusinga ebintu bino mbiraga nnyo mmwe ab'ewaka. Maama, taata n'abaddiridde mwenna musobola okufumba ku bintu bino ne mubeera nga mubiryako, bigenda bawoomera bulungi nnyo. Kyekyo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.